banguka mu nteekateeka mu nkola mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza business tip wano mu bwakedde mpulira aliko 88 kataze 8 kyabasa nawe osobola akataba kawandiikibwa mugana wange Simon Ssenkaayi kagula emitwalo 10 weefunire kopi muganda wange ate oyongere okuwulira obubaka obw'enjawulo obuteekateekeddwa obulungi olunaku olw'eggulo lwali lutwayogera ebigambo akagambo kano manyi kankwatako nnyo abantu bangi ba bulijjo nnyo n'ebye bakola bya bulijjo nnyo naye olw'okuba tomanyi era tobasemberedde obalengera n'obatya n'obeegomba n'ogamba nti bannaffe bo baakola botya olowooza nti banjawulo nnyo okwawukana ku ggwe ba bulijjo nnyo tugenda mu maaso tokkiriza by'oyiseemu na by'omanyi kukulemesa kufuna kumanya kwa bintu birala oteekwa okuba omuntu akola abalala bye batasuubira nti osobola okubikola okawulirako kola ebintu abalala bye batasuubira nti osobola kubikola ekirowoozo kyo ky'otuulidde olw'ebyafaayo byo teri mulala akirina nga bw'okirina kijjayo wekkiririzeemu okole nga totunuulidde balala bye boogera nga totunuulidde balala biki bye bayiseemu ojja kusobola okuwangula omuddusi w'emisinde egy'akafubutuko ayitibwa Usain Bolt tumumanyi yamenyawo likodi ate nga ye yennyini ye yali ajeeteereddewo teyakkiriza kufugibwa byayiseemu wabula yakomawo n'amenyawo likodi ye gye yeeteereddewo embeera yali eyingidde mu ndowooza z'abantu nti eyo kaagitaddewo kiwedde kati wedde ye yazeeterangawo nga bw'azimenya bw'aziteekawo bw'azimenya osaanye oyige okuwakanya ebyo by'oyiseemu ako kakulu yiga okuwakanya by'oyiseemu biwakanye tebikukomya abantu nga Steve Jobs ensi tegenda kubeerabira wadde baagenda dda essimu ya iPhone bwe yafulumizibwa eyasooka ensi yonna yalowooza kiwedde eba eri awo ate n'aleeta enkola ya iPad abangi ne balowooza nti akati aweddeyo tekijja kukola olw'obunene bwakyo kyokka n'agaana okuwuliriza we twogerera olwaleero iPad kyekyuma kaakano ekikyasinga okukozesebwa mu nsi yonna olumu mu nsi kikwetaagisa okuwakanya n'endowooza zaabo b'osinga okukkiririzaamu osobole okuba ky'oyagala mu nsi okawulidde kikwetaagisa okuwakanya endowooza zaabo b'osinga okukkiririzaamu osobole okuba ky'oyagala mu nsi abantu bangi ba bulijjo nnyo n'ebye bakola bya bulijjo nnyo naye olw'okuba tobasemberedde olowooza nti ba kitalo nnyo okwawukana ku ggwe ako baba nakakwata ne kennakutte kaakano tokkiriza by'oyiseemu na by'omanyi kukulemesa kufuna kumanya ku bintu birala ojja kusobola okuwangula ayayaya olwaleero tugamba tutya Noonya Omukisa mu Buri Mbeera ensi ejjudde okusoomooza n'ebiseera ebizibu ddala naye bwe weetegereza abawanguzi bonna si beebo abalina ebisinga obulungi wabula abo abanoonya obulungi mu Buri Mbeera gye basisinkana okawulidde kubanga embeera tusisinkana za njawulo ezimu ziba zitusoomooza ziba nkambwe abalala n'oga nti anze kampoyere wano omulala n'oga nti ani gwe babonyaabonya batyawo gwe n'odduka
okozotia, korotia, wete gereze aba wangu zibo na. Sibe babali nebi singo burunji. Wabula baba nonyo burunji mubuli Mbeera ebole kede. Tute kuo kunonyo Omukisa mubuli Mbeera. Munsi. Aba kumpanya teba wangula. Buli dala lyobuka mu bulamu enseri kuzamu. Kubanga buli kyoyitamu kibaamu essomo lye weetaaga mu kitundu ekiddako. Kyovola ba buli lwobuka stage emu eroge n'okutuuka maaso eyo n'ekubaka n'oddayo emabega osobole okugiyiga. Manya abasinga bagendwaga nti ebyo byammwe byadda bintu bitambula ebiti. Abanoogera baga nti bannange ensi eyina amateeka kwetambulira. Tugoberera amateeka ati waa. Olwaleero ogaggawala ku speed. Ekyo fenna kye tulowooza. Abakugu bangi mu bitabo byabwe bakkiriza nti obwongo bw'omuntu bukola nnyo era buba bw'amaanyi nnyo naddala ng'ali mu kiseera ekizibu. Oh! Buba bulasaddadi. Okuyiiya okungi kukoleddwa okwetooloola ensi yonna naye bwe weetegereze nnyo. Abakuyiiyizza bakukolera mu biseera bizibu ddala. Omuntu yatondebwa nga buli lwasisinkana okusoomooza okumukugira okutuuka kw'ekyo ky'ayagala obwongo bwe bweggula ne bukola nnyo okuvuunuka ate okusobola okutuuka emitala. Ekyennaku kwe kuba nti gwe buli lwosisinkana embeera ekukaluubiriza ekuyuuya ekukanga odduka buddusi. Olwaleero tugamba tutya nti beera omuyizi ow'olubeerera. Omuyizi omulungi y'oyo asigala ng'ayiga obulamu bwe bwonna okuyiga tekukoma. Teri ntikko ya kumanya na kutegeera mu bulamu. Era teri muntu asobola kukugamba nti byonna bimanyi. Tekisoboka. Kyokka ekikuwa enkizo ku balala kwe kusigala ng'oyiga obutakoowa. Buli kintu kyonna kyoyitamu kaakano ne kyoyiseemu bye bikubumba okufuuka kyoyagala okuba mu nsi. Era ettaffaali erizimba obulungi lyeryo eribadde okumpi n'omuliro. Wali kukyokera we baseesezaamu. Ha! Eryo supa! Ba kubina ebyawaggulu ebikonwa ebigenda ebirinda ebbugu mu live wansi. Wano we baseeseza. Awo ly'ettaffaali supa. Kyokka omuliro gwokya era batono abasobola okuba okumpi nagwo. Naye ate gye likoma okwokebwa n'okunywera kweko kwennyini. Owulidde? N'ekyo tugamba nti buli kyoyitamu kaakano ne kyoyiseemu bye bikubumba okufuuka ekyo kyoyagala okuba mu nsi. Katukomawo. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza business tip wano mu bwakedde mpulira.